okufaananako n'ebifo ebimu ebisanyukirwamu emizikiti ekkanisa ne keleziya ebyokwerinda byali bijjiddwamu amaanyi nga wayiseewo emyezi mitono okuva batujju lwe baakuba bbomu ekyaddondo mu Kampala. Wabula obulumbaganyi obugenda mu maaso mu Kenya nga batujju ababukola be bamu balaalikanga bwe bajja okubukola ne mu Uganda waliwo obwetaavu okunyweza ebyokwerinda wonna. Ku Sande ku makya abatujju baalumba ekkanisa ne keleziya e Garissa mambuka ge Kenya ne batta abantu 19. Okusinziira ku poliisi, amasinzizo mu Uganda teganakola ku byakwerinda mu ngeri ematiza. According to our own findings, most churches don't have security plans for their churches. That is why we are moving around advising them to develop their own, you know, plans. So kakati ekyo kyekizibu ekiriwo naye ng'abantu baffe twazzeemu ddaata okubaddamu kubaga nti abaayi baalumbye baganda baffe. Si keleziya, si kkanisa, si zzu lya muzikiti bo tebafaayo kasita balaba abantu abangi. Ku ntandikwa y'omwaka guno waliwo olukiiko lwa poliisi n'abakulu mu nzikiriza ku nsonga eno oluvannyuma lw'okufuna amawulire ag'ekikessi nti abatujju baali baagala kukuba kkanisa n'ebifo ebirala omusinzibwa. Awamu ebyakkaanyizibwako ng'obuuma obukebera bitandise okuteekebwa mu nkola wadde nga walala tewali kyamaanyi kyakoleddwa. Tugamba nti buli kkanisa eri mu kibuga eyo teteekwana kubuuza kibuuzo. Ekibuga eky'e Kampala, ekibuga eky'e Masaka, eky'e Jinja, eky'e Iganga, ekibuga Mbale, eggulu, ekitigumu n'ebibuga ebinene ebirala Mbarara bateekwa buteeka okussaawo obukuumi. Abaddukanya amakanisa, keleziya n'emizikiti bakubiriziddwa okufuna ebyuma ebikebera n'okweyunira poliisi nga wanaabayo olukuŋŋaana kalubeera olw'okusande olw'omukaaga oba olw'okutaano nga bwe kitera okubeera.